Ya kuzo kwa programu mojo la wanagando na kuwa lero tuliwa doku nomadi Ilanga wenjo kere ya ndinomu kubaze hivyo mgenze Ivan Ssemwanga Na uwa kate hivyo eno pate medi ya teke se katu mbuze katu kuri kendo chile chitia Kusili otia mzee Tuli mugamba cheyo Tuli kola kola mzee tulaba mikono chikenda maso enye teke Aere ni resanyu liafe Tavani wange ya pise wano medi kingidomu Gani no kubao ateka twabade naye ku mikolo jone jabade we bugerere katinga sobola mulekerera omukolo gwa kusanzo chona kulwali omukolo gwa lero gwa kusinze ku mikolo emira ejibade jitegekebwa kuba abantu design za chuse ngere emyaka bwe jiba jigenda maso Tegeza tugenda maso. Kubaka chiba uweleza Medi kuna kule nunuwa tegeze pati. Medi mwakaliza ekintu kino akitwale maso buli mwaka kibenga kitambula mirembe mwakaliza olugendo obulungi era mwakaliza okuba nti ki Yaba agenzo kola, bidiza agenzo kola Ulichimu chitemu, mfunesa nyurino Ngaba genzi, yebale kangawo Tuvenga tulibu mkubombo, naba na nzemba zala Zeko jawa, wenze tata wabu Ya Mwaka chino waniwele zaba na Uganda, awama sanyo kwa Bana Uganda basinga babalabanga mwe bakabaka bazipate. Mwategekanga pate ku governor ngo mgenzi wali. Amasanyu gonda mugalese mu Uganda. Mwaka chibo wandi akati okwa na Uganda bakulaba ku chifu. Bana Uganda chifu ekikulu temba agalizaga na amasanyu go gabawe kiseera Naye ekikulu abantu kye bandikoze twandikozeemu nnyo ebintu ne tukuba nga tuinvestinga tumala okuinvestinga ate kye tukamamu ne tujja ate nga tukisaasaanya kuba abantu balina okusanyuka balina okulya balina okunywa ne tulekawo emikululo buli oli w'abavudde kati nsaba abantu kola nnyo kube nti essanyu lino liba lisigala nga liri continuous nga terizikira tetwagala nti gundi yaliwo bw'aba akyali mulamu abeewo paka kye mbasabira Onye akatolekeka kona kuwandi agati okuleka ku TV eri abo abakulaba Meseji gye mbawa nti bannaye mwebale kujja kwabya lumbe lwa Ivan Ssemwanga era emikolo gye ne tugimaliza mirembe kuba gyo gyabadde successful kyabadde kivulu era mwenna nasanyuse bonna balaba ba South Africa abanvudde eŋŋendo UK USA bonna abantu abavudde mu Asia n'abo ekyalo na bonna abantu abazze ku mukolo ogwo okuba nti twakungubaze lumu naye kati ebyo byavuddewo ke twalabye omusika katuli mu ssanyu neeyanziza bannaye bannayuganda okuba nti mwandaze omukwano nganze omukulu wa famire Abbott Luyinda yakuzo kola programu gyolaba tovaawo katwegera okulaga bukimenga ekitambulamu luwano ku nomad medi kingdom yategese pate omuwulidde omukulu okuva mu kika kya omugenzi Ivan Ssemwanga katwegera okulaga bukimenga ekitambulamu blessa